Aromatic Entertainment. Sibirungi, or Saja, I never told him that I nakumania. Going up won't be double womb, is what you man you want to have more gala. Even though you know how for you didn't go over Nina, Abaganda, or could you go because of Saja is or Kumanian to offer me, Tibamua gala. Going up won't be double womb, is the natural going to watch your womb be your yatula. Gabby, so long as Nganchad in a young watch or get in Jakumogamba, Mazima. Kubuli chimu, kubanga ge mazima, gabi omusajja yaliwo. Yaliwo, ngabakadde bange gwe baagala, famire yo nanga gwe yagala. Famire yanga mazima gali nteyamwagala ko wadde n'akatini. Inzeke nyini, namuba kaka, rwampaka, mwagala temwagala nze gwe njagala yoyo. Oshitegeera? Kati yandibadde asiima koko. Kakati gwe tolina njawulo n'abaana abawala. Abela no musajja n'atandika omujuliza bawe gye yava eranza naina boyfriend wange eranza yali mulungi nnyo yali tampisa bwati nange yali musufu checha kujayo lwaki tawasigala kitegeza avayo ngole meddo inebizibu byo kati nawe bwofuse kakati gwe maa checha okufumbira omusajja gwe bali bakwagaliza wadde navayo kiri nti nno nkugambya amazima Mbanga kubulidde. Gabi kiba kirungi nnyo nobeera n'omuntu ng'omanyi nti nno gundi anjagala. Gabi tusiba tutambula naye bulijjo ne tusisinkana baganda bange. Ye kennyininnyini ne bamuyitako nga tebamubuzadde omugamba kahayi wadde kaki. Ne bamuyitako nga gwe batamanyi. N'addira n'atandika okumbuuza. Ye Tasha nga si kitegedde bulungi. Kiki mulamu nga tambuuzizza nga mpiseko nga gw'atamanyi. Nga kulwaki nkibumba mugambira we amazima gali nti nno oyo takwagala. Bera ngo okimanyi nawe muyiteko obuyisi. Wetusinkana n'omulanga mugano oyo takwagala, waki mba mulimba limba. N'olulala abeesibeko, waki ababeesibako, woba tonjagala nange sijja kwagala. Bondaga nti onjagala nja kwagala. Full stop. Ekyo ky'oyogera okiraba. Abamwagala bamwagala. Kikola nnyo, kirungi nnyo, mu mbeera ezimu. Ne mu mbeera gye twogerako ey'omwami n'omukyala tekikola. Gwe tewali buzibu, mugira muwumbawumbangako, buli kimu kiwumbewumbengako, mwabamanyi. Nze nja kwogeranga mazima nga bwe kiri bwe nkigamba, enjiyita A ne B njiyita B. Kyekyo kyennyinza okwogera. Sende, muri obo ntwala kubeera kiki? Gwoloza afuna property yo nti meza yino, ky'oyagadde ky'ogikola. N'okwata n'ogigunda nga bw'ogyagala, n'okwata n'ogigyako amagulu n'ogimenyamenya nga bw'oyagala, kye wafuna kyekyo ky'olowooza. Sende, kyusa mu mbeera zo. Abantu bakola ebintu bingi mu bulamu, n'ate gwe by'okola binsuseeko. Bw'oba ofunye omuwala omuto nga nze ku myaka gye ndiko, n'otandika okunkola ebintu bwe bityo, sende mba sikutegeera. Gwolinga yafuna ekyuma nti bw'otakituuza wali eri kwegamba n'obutula n'okuba tofuna muwerero. Gwe okera bukezi ku makya n'okola bikunyumira. N'ogamba n'osalawo n'ogamba wange buno kamukone musasule. Ono kamugyewo musengule musasule. Ebyo tebimala mu bulamu. Nze nange nfudde property yo.
Sende chusa mumberazo. Wagenza kunchuswa za mubantu. Tutusa waleri yori mkuyomba we nolekana. Nkugamba kwa munange sirika kwa. Kugamba kwa munange linda kwa. Kakana kukakanya kudobozi. Ningati nkude numba. Kugamba bluwe nkugamba kato yongira kuongeza wongeza dobozi. Tulimuru jude rabantu. Omvumi enze na omvumi envumi omazeyo. Buli muntu ye na inandaba nzene chifesi nza kuchidamu. Kubanga naswalu se. Otuke chisela nga mburo tambula mkubo vano kugenda kwa waliri wa gamba yoyo mwala guwa kubida wali, yoyo mwala guwa gunda luli, yoyo mwa kusonga mwombo, yoyo mwa kusonga mwa lugalo. Sende mkusabu ochu semu, mubyo nabiyo okula. Kutia ochechi kuyombi. Echi nyombi esawe no kubanga, nchegala ontegele. Aksha isina mkuyomba, ndi mkuwa bula, ndi mkutereza. Kakati ene nyumba, nga sina kusama nyombe eno waliboti, golo oza, bawalaba mekabali yeyo. Nga no uyumba bwababa babulimu nga bafuruma. Tebasura kamba lila mwa kutama bukutami hati na yamba lila bwelu. Sendekea. Bali mbuyumba bukute mbina bina mkulese mnyumba kumpi oringari murubiri. Tunula lile chintuwe chili wani. Bedroom yo bawalaba mekaba jie gombo jibela. Wali mkuna angira nyumba. No. Jota gulanga. Enyumba etali yiyo, enyumba jo wampangisiriza upangisiriza. Enyumba jo manyinti osasula busasuzi renti. Sende, wano wasasulirawo renti nsula obusuzi. Si nyumba yonti wampa. Oli mukunangira nyumba jo mazene miezi enanga nawe kenyini twagisasula. Wano osasula busasuzi renti. Katolo bwali bompa sizoli nangira byenkanawa. Tonaba kumpasa, tonaba nakuchala wafe. Toineche wakoze wafe, oli mukunangira kumalira budde kola ebyo nayo nabiyokola. Olo bwali onkute nonte kama nyumba iyo. Bichi byoli ntusako. Lekera una watoku manyira. Abantu bakoze ebintu abisinga ku bino. Omuntu okugamba nti nyumba iyo yino jikuwadde kiba kitegeza. Erinya ya kwata nachuseri nya. Nibakwata nibachuseri nya nibagaa munnange. Erinya igundi meloni ye nanyiri nyumba eno. Chichitegeza. Na ye gwe bambi opangisa na bupangisa. Receipts zije ziliko. Neba nange kasajja gwoli kakopi. Oli mukopi ekikomayo, oli mukopi ekyenkanidde, oli mukopi gosira bangako. Sende lekera okunnangira obuntu obutonotono bwe butyo. Lekera okundi obola okumalamu amanyi bwotyo. Ndi mukazi ayimiridde, ndi mukazi asanidde okufuna byonna bye nina okufuna nga tobinnangidde. Ekyamazima nange nina embeera gye nalaba etansanyusa. Gabi, toyinza kuddira musajja yakeera ku makya n'akuwasa n'akuteeka mu makaage. N'olyoka omuddako n'omuvumaavuma buli kivumo ky'owulira ky'oyagala mu nsi muno. N'omuyisaamu amaaso kwegamba mulabidde ddala ng'omuntu atalina mugaso gy'oli kwegamba talina makulu. Ebintu bisiŋŋana. Bitya? Kati gwe toyagala bawo yamanya ng'abeewammwe bwe batamwagala naye nzo wange njayanira agende bamumanye. Okakamukake. Si byampaka. Oli mumukaka. Wango msajja tayagala ate gwo mukaka ajagenda yo mumbera yo nena asoboka ichonkukaka satasha tetuchirwa nako olowoza ajagenda yo webuzibwo ina golowoza mbono wono omukwata no muvuma avuma no mukola buli kasasiro gwo yagala no muyisamu amaaso no gaano kola kino no gaano kola kiringo omukazo wo mumaka olowoza mbono wana je wamwe bwana kwate kubo nagende wafenja kuchusa. Kale byonna bikole ne tuyinza tuuka kubeera ng'ogamba omusajja omukulu. Nga bw'omulaba bbaawo n'omugamba mbojja musimanyi ojja kumwasa ekitwe. Era nja kikuba ekitwe nja kyasa. Kibi nnyo okubeera ng'okola obwa ssenga ku banno naye ng'ate gwe ng'omuntu osobola kwekolako obwa ssenga. Tokola nga bwe nkola. Kola nga bwe kirina okubeera. Ndowooza kikoze bulungi nnyo ne tubeera nga buli omu alaba nga yasinga kusaidiye. Kye mbadde nsaba mu mutima mulungi. Tutandike ndowooza kati okwawula ebintu bino. Tutandike okubeera nga buli muntu afa nnyo kubimukwatako. Gabi fa nnyo kubikwatako mu bulamu obwo ne famire yo nange nfe nnyo kubinkwatako ne famire yange. Kituufu. Tetuddamu kulaba omuntu ayingirira bya munne. Singa aba tayitiddwa. Olina obuyisayisa omuntu bw'atunuulira nga mazima ddala takutegeera. Nodda ku ssimu n'okola essimu n'otako girekalirako nga kwegamba olinga ayogera n'ab'emiti ebiri. Oli hello! Sente! Emitwalo! Ekinaana! Obukadde munaana! Obukadde kiku. Bannange, n'owawaza amatu g'abantu. N'owawaza amatu g'abantu bannange. N'obeera ng'abaana batula mu takisi ne balekanya obuleediyo n'owulira ng'ofa. Sende nkusaba okyuseemu. Ebintu ebimu byeyigirize ng'omuntu. Kati ogamba obugambi nti sente zitwale wa madamu. Nja kwitira nzi kyabadde kikola kye ekibi enyo. Si kye kyabadde ekizibu ne sente nzeetaaga.
okumpa sente nzeetaga kubanga business yetaga sente neto ina kulekana nyonse kutegera no wawaza abantu amatuwe buli omuna alioka amanya nti sente bazijeji ndi bazitwala ku saluni ya madamu gwemba neko era katala abantu okujja ku saluni yange reka mbeyitire baje neche ngamba tobera mu lujide rw'abantu no kirekanirako abantu bakoze ebintu abatudde wabwe nga tebogera na kogera biki bye balina nga babituddeko bwe bati nengo mugaggo omusanto iza namutegera nti we mugagga nenga bambi musirifu akola bintu bye akola bimunyumira nekwe rolekana kwe gamba oyagala buli omu mtegeze nga buli omugagga toyina kucheti mbako bantu chikuita likaba kuchiba chikuite nga dalo chigwano chikuita nange kenyini nyine mpire kati nswaluse buli wempita sicha ajawo okay ekitufu sigenda kwetonda na bigambo echo chochi mancha nima size mbera zangi ngenda kola nga abagagga bwetu this time around njagala okwetonda kwengendo okwetonda kubekwa amakuru joli era okufunemu so njagala this time onsabe bintu ebiri wasemwe byekola saga demu kunsaba bomotoka butonotono nsabe motoka ensaje zijja mu ebyo byekola todda mu kungamba ngendo nti ntwala South Africa ntwala wa no this time saba California New York manyenti ndiye chensobeza. Nawe bonabe ile yongo limu chididi choe California yowe New York. Uja gamanti ya. Umusajia wada antigomia. Neba ampi. Mbi no biyampa bili wase. Echo chenja gala this time. Nusa uloku to uloku sabu wangobu. Sende kia siche netaga. Sende chu siche njagala. Bukukwata sente zono mpa. Okuntu wala kutripsi no ntu wale California. Nen traveling anengenda wa siche nkusaba. Echo sichi nkusaba njagala ontegere banange njagala ochusemu njagala buche kumacha mazima ddala nga oina kea jendi njagala omukwano omuntu otuleko wali eyompe wete mbugalo butubereko mu bantu mazima ddala nkwateko omuntu omuntu agamenti bambye mfiri zange nawo zikutemuko wakoma dio kunkwatako omuntu mazima ddala togukwata nga mbucha nga tubawo se njagala kwateko mbugalo bwango bulunjo obugondo ngambe munange nkuagala nnyo obuntu obutono tono bwe butyo obuntu obulago omukwano ondage ku ndage kulavu sendege ya cheche netaga nesiri tulako nawe netunyumia mboze tegerekeka siri genako nawe netubako wetutula sendege ya buliroja wane wange uwampangi siri za mnyumba oba wakatuka boti nina jendaga nina trip oba wakatuka boti kuata sente zonze mfuluma ndi kufuna kodi safu na musajja wakumpa bui sente safu na musajja wakuja kunambula kubulambuzi kugenda siri chidambuzo siri kugamba siri miscavent wane Uganda chechidambuze chechobulambuze chidiwonde nitambula fuluma agenda nedda sende siri sulako na awe nengamba timbadeko na awe nedda gwaluja nongamba tingenda ku business fuluma ngenda orongo kuata sente ngompa tichimala nene nsonge cha mazima Gabi entawanye ebiseera ebimu. Ne kinnumya omutwe nembeera nga buli kaseera nkirowoozaako ne nebuuza ddala bulikeera ku makya neetegeera amazima ku kyo kwegamba nga bwe mba sigategedde sijja ttereera. Kyentegeeza kye kino nti njagala okubuuza ntegeere amazima ddala mu butuufu ani yayita Raymond ku mukolo okyali ku ebyo naye naawe wogimba ate wesonga zimu zo yino okwogera ko ne muzivako na kale nandibire so sanga let's see funga simanyi bani bategeka mukolo abategeka mukolo twali babiri kakati wemba sakera kumacha kuita bawange ani abaya muita kitegeeza gwe kubanga omukolo twagutegeka babiri inze nawe nga fa abakimanyiko nange ne nkugamba tisinze ya muita bawo yandibali nabizibu byenga yajja kulondola omanyi nti oyina mu nkwenkwekwe. Na kyoki ngambye. Atawusosetasa. Yes, naye ngenda kukakasa nti Gabi. Gwe kenyini gwa yayita bba wange. Ngenda kunoonyereza buli kimu. Nkwata obujulizi. Mbukuleetere mbukuteeraawo. Naye kkiriza nti ogenda kuswala nnyo. Singa nkuleetera obujulizi obulaga nti nno gwa yayita bba wange. Tuva mu bigambo leka ebyokundabira okundabula. Ebyokwekaza akaza ebyo. Neze enkwe. Leeta bulag bujulizi. Okay.
I promise ngenda kuchusa. Ngenda kulaba bwe njyo chikola. Sende kumanyi. Ebyogira ko byozo ngenda kuchusa nze kumanyi tosobola kuchusa. Sende ino ebintu binji byonkoze ne tuka kasera ne mpiranga kwe gamba ne da kasera osubizo jachuso jachusa. Sende ne da tebikola. Kati lengera mazima dalala babo tudde. Bwoto bwoto kana otula mu bantu nokwata ebigato byo no biteka ku meza. Wadde gwe yajigula neze njirongosa. Bijie ko biteke wali wansebi gato vyo. Evie nkugamba, gweno yinge na uli nobi ingiza mwengato. Nova jovu doroku wabikopeo jojo bota ambide mawanga amalala. Neba nangechusa, muze bintu vyo kola tebi insanyusa. Sige na ukudamu kukiriza vyo bintu kubikola. Wabato ya gala kunda gala, wabato ya gala kunda gamu kwa no sendegea. Saza ali wakubona abona. Muze bintu vyo okay. I promise ngina kuchusa this time. Nae chenjagala njagala nsabe chintu ekijja mu byekola ndasagala bintu sagala bintu nze chenkusabye kyo bonkolera chokka mpozi kalera kale engeri joba donsubiza trip mbuno ye California yeah. Ongambye mbo trip kale oba ye New York bate nsaba sente za ticket yezo zoba dogendo okukozesa ozimpe zikole muke ebirala. Tezo ya gala senti. Senti njagala senti. Nyo radio badonso wizo kupa tripwe. Yeah. Kati nze ntesa. Ompemo senti. Mbeko chenzi kola mwe chidala. Okay kati chileri gwe kumbuli ya. Sene nga mekazi wetaga. Tinawe balabala. Mutripye California. Wakalobe ye New York. Etuala senti mekanga kulika accommodation. Kuliko traveling. Kuliko na expending. Kuliko shopping. Nga nevi dalabio nabwe bitu. Inza kugwa musente nga mekana wezo wompa mumbeko okay, chenzi kola. Ok, sija na kubale chochoka. It's up to you kumuri yo mwenu goya gara ntumo mwana kwete senti. Ndabenga nkuza mumbela. Zisiga wangambi debyo. Zisiga mbanyi sili munu unji nyomu kunyo nyola bino biachavu atende kabi chino. It's all about kukogeza senti. Techiga na wadogenda kuzimpa na ila chusa. Ok, God, go mburi nanti njagala sebe wezi njagala wezi ndabe. Ntumo mwana kwezi. Kale, ni katika tiono situlamu. Msaji ya nganze ya kula sere zangi. Sere nzili na nganze na mwevi yokuwe mwola biyabana. Sima yanku situlamu enuka. Chutuko sasa sente kwe wala vintutu hivi. Hivi viachavu. Awavu mwosanga, sima nyanga, astude mune, sima nyande lako. Chutu ina vudovu. Esimu nejulabu meseji, I love you, munange tomanya, katonda, bibio naya amanyi, tujia kutereza, wakutambuliza musubi. Zesi ina vudevu inza kubeida muwebio. Meroni, nze, chenyezo kugamba, voya gala kwesu wanga vogamba, ngena kuwa sento gende, wesube, vogende, mnyonyo mumbalasi, kuhube, but ebio, simanya kustula. That no sense wabavu, simusobola. Tasha, akute wansi na iwa gulo. Sima nchisho ugenda chuko lida. Aye gala kumanyani ya kuita birthday ya Melon. Guna mlondo ndo bwako biringa ayo gila kweche chuntu. Atene lida ngambi chendi kumuti machunu manja gala kumanya mazima. Na ngamba agenda kula chune chisoboka. Ukulaba anti amanya mazima ani ya kuita. Mzembe ganye sagala mkazi wa manyeti nze yakuyita ku mukolo gwoli ati kati ekirimu tashye kimutawanya kiri kimu nti Melon mukwano gwange like naye twakumanyira kuoli like we are three muka group nze Tasha Melon kitegeza fe twakumanyira kwani ku Tasha era abayi nokwebuza nze bemba sasobudde kumuyita lwaki omuntu omulala amuyita Melon aine ebintu byankoleranga ye yambeera mu kaseera akazibu. Nali sinza utambeerawo ku mukolo gwe nange bwa muntu. Nali kirina okumusasula okubeera ku mukolo gwe. Ate ekyo kye yakuyambamu. Tokifumiitirizanga nako nga mukazi we akedde ku makya n'akimanya. Simanyi mwembi babiri ali bakolera ki. Kituufu ateekwa okunyiiga naye ate nange sinza kwerabira Melanie olwaki kye yakola. Yayamba omuntu yeetaagibwa okuyambibwa mu kiseera ekituufu. By the way, kino kankikupa olize eddala olyose n'oyogera point eno. Melon yakuyamba yes, kyali kirungi. Yasobola okuzibira ekituli ekyali kiremye Tasha okuziba. Naye byayongera y'okusukka kaawo. Melon mukwano gwange tewali kisukka kaawo. Because waliwo situation ezimu ze nzijantunuulira. Waliwo ebintu ebimu Melon byangamba. Nneebuuza naye ddala ekituufu ki.
tewali kintu wakati wange na Melon kwa tuli ba mkwano na ye nti problem iliwo yokka ndoze kireto obuzimu nti Melon yantegeera tokisinga mukazi wange wanditata no just nti ye ngo muntu antegeera tokisinga mukazi wange that's why chobala banyangwira nnyo obuzabo buvawa ya mukazi wange obuzibu twina na ye just butanzikiririza amungo omuntu Chicho tegeza mbuta kukiririza amungo Mbuta shwa idake dekoku machana gama ati mkazu wane Yes Iranza uza chima umuami wange ze yangamba Atene Melon ya chumani umuami watasha Walionda biyoko na yuwa